enju ya Ssenyonga bagimenye, enjoli bagimenye. Ng'angamba ng'angamba bugambi kati mbadde ngenda wali mu gongobe. Oli ali mu kungamba ng'olabye enjula yenjira okulaba ki nti enjula ekyo kiba process mpanvu kubanga leero bwakedde nga amasanyalaze gazuza mu kisinga nga teriko muki muliro naye omukulembeze okubanga bwakoze process eyo era salawo bagambe nti okusalawo okukolebwa ebyobufuzi biba bisusse naye Mukama yeebazibwe nti ennyumba nebaza Mukama nti ate kyali kitutte obulamu kati mukoze eki basawo ne banyaba omuntu ge mulaba maaso gammwe ng'ayimiridde wano kyamagero omuntu eyali tabimanyi era bw'andaba alowooza waliwo nantunuulya mu maaso gammwe nansaasira kati naye ku ssaawa zino gw'osaasira nze mba ndaba mponye nnyo kubanga saamanyako n'olunaku n'olumu nti bantwala mu Namirembe hospital ne bangoba bamanyako nti bantwala e Mengo ne bangoba wabula okuddamu okutegeera nga ndi ku byuma mu Kampala hospital nga ndi mu ICU nga baŋŋamba n'okuŋŋamba nti baali baakubika nti bambika gye muli nti nkoze ki era okuva mu Kampala hospital ogenda ebweru n'abwebeeru baŋŋamba nti okuva mu kagaali kiyinza oba nga kijja kuntwalira emyaka emeka wakati w'ebiri n'esatu naye tulaba nti katenga nimuliro nva neebaza Katonda nti ababi bafuba nnyo okulaba nga bazi banakwata ku bulamu kati obulamu bw'abalema basobola n'okunkola enkwe batandika okukwata ku property naye Mukama bw'aba mpadde obulamu byonna bikolebwa mu ki naye nga kimu kyensobola okugamba nti ebintu bino okugamba nti okujja okukulembera abantu kifuuka abantu okukukyawa ennyo ennyo abamu nakukyawa nnyo natuuka okugera ng'atuuka ku levo ya kutta kati bavudde kufa nemereddwa batandise kumenya mayumba nakyo kikola ki kyewuunyisa ennyumba emenyeddwa ebadde yakalina ennyumba ennene mbadde nga tuli mu finishing nga byonna bikoleddwa temuntu okukwata ekintu ekiri mu miliyoni 8 akiteeke wansi kyewuunyisa naye Mukama mulungi tujja genda mu maaso kati mujja kunsonga siri muvaidi nakakitegeera tekijja kunzija ku mulamwa infact buli kyebakola kinyongera obusungu ekinyongera obuvumu sijja kuva mu kusalawo kw'abantu jagenda mu maaso n'okusalawo kw'abantu kubanga bino byonna byajja mu kusalawo kwammwe ab'eggoma n'abannamukono bonna municipality obwogezi bwe mwampa mu kaki mu kamyofu abantu efitina we yakola ki naye kati efitina egenda ekola ki naye ekigambo kimu nti okusalawo kw'abantu mwampa obululu obuntu ne balema n'okukkiriza nti mwabumpadde ate bo ne babba kubanga ekyalo ekyasinga okulonda mu kamyofu kyali kyalo ky'abaggala era kyekyalo ekisinza abantu abangi mu Mukono municipality naye okulonda kwonna tetwaweza abantu bimeka naye batulaga nti waliwo ekyalo ekyaweza abantu 119 ekyentaawo oli afuna obulu 119 era kyekyalo ekyasinga obumu obululu obuki naye ne babongerako 1000 bafuna n'ebitaano ewalala ne bajja newamu ebyo byafunye 27 nateekako 10 ng'azirina wano munaye naye azeekodo wali ati okulyako ebiri kati gwabikukwako ye yennyini wanga alina miliyoni 10 ate okulyako emeka nemumumanyi naye nga kusaazire bwe tuba tuli mu kampeyini ayinza okukuwa omutwalo kubanga mu kampeyini buli muntu aba muki naye omutwalo tagukutuuka nakuga amazzi ga 10 meka bwe ziggwako addaye mu mbeera eki tulina wano kandidate omulala gwe mmanyi nga ye ne mukasawo ke ne bw'aba ng'atudde ng'alina miliyoni ezo n'akulaba n'enkumi zo 5 ennyunta n'emuluma akugamba nakulabye n'ettaano sooka okugulireko amazzi ye akuba n'oluseka abakuwagira naye nga ku ssaawa zino ayinza okukuwa enkumi z'emmeka naye ng'enkumi 5 bw'aba azikuwa akoma ennaku z'omwezi ga 10 n'emmeka waliwo olugero olugamba basebo ne bannyabo buwuliriza waliwo olugero olugamba sessafa w'olunaku olumu ani alumanyi
sesava w'olunaku olumu temulumanyi sesava w'olunaku olumu takutemesaawo mutula gwo kubanga ye sesava abazze olunaku luki basebo ne bannyabo Ssenyonga nnuze mutula gwammwe gwe bw'olaba nga sinnaba kukuwa naye buli omu akijulira nti Ssenyonga bw'aba alina kyalina akigabana ne baki ebyobugagga bye nnina mu bulamu bwange n'ebyobugagga bye nnaakagabira abantu abansemberedde ebyobugagga bye nnabidde ab'emikwano bisinga obudde by'emulamu nina abaana abasukka 30 nga mbawadde basinga gwe ne bwe mba sinnakuwa kubanga ne Katonda alina byonna ffenna tannatukola ki ajja kuwa enkya naawe naakuwadde naye kimu akabonero akaliwo nti nkola ki